Sei Insanoba mkazi wa dawe. kinyali ya janja wa bizimba mwenga mloza ali lubuta mugende. Nawe Maria, si webi cho webi ba. Wama na mkasa. Nkubulira. Adia tutalina mwana na Akram. Just gali maulile. Kankubulira Sure. kuna mkaka. Teri chintu chibi. Nga kufumi, nga abantu abane na ababili nebe ya gala. Ote wali future. Akram chetu mwenza. Akamozi mie. Neta, Akamozi ze ajatu. Nanti kati obuzibu obuliwo we mugamba nti ajatu ave ku musajja we. Kiba kiki kozi omukazi w'ofumbira wano. Nenja n'ofumbira alijukira ajatu wa alinya. Gwenyabo se. Anatambula mu mali ameka. Gwenyabo. Ushitegera. Nacho kitira. Gwenyabo kankubuli. Ifrini gwe wakagala abasajja bamekofu na gwose tolinze naye. Nze singa setolinga. Kati haja tingojeko mugenzi muzata mkama muumuze mirembe ne akura mbasaji achiva ayagade. Oyo omukazi achai no zunga mbasaji obufumbo ya buingira mwana muto. Mchitegera. Nze Sese ne toli waimango. Katika nkuhuli de haja tebamu zizikako kuchisenge. Tebamu.